nakazibu inatuka kasanti obujuli zibu nabuli. Nera nemo posti ya gamba nga nebo nantu wale mkote njia kusinga. Uluwa tuka mkote ya tugamba aino obujuli yatandika kutujuliza bawe. Nagamba anti bawange, anti bawe, bawange ya agendo kuleta obujulizi ya abulina. It is the final channels and then I said SPV Graphics and of course AFCloud app ya feo jengama antijiteke kusimu wabengo solo kufuna updates zoneo kufano kufino channel ezenja ulo. Nziramu stories zonazo nazo tukola tuziteka yo kufuna opinioni za mwe na ndohoza ya mwe. Tetuina story je tukolanga tulino omuntu nti no tumwesibyeko. Kinono nchogera okuva ku story ya Chosen Bekiri abantu bavuddeyo nero wachikozo otya kati banayi. Wetuba tunalwanirira abantu bonanga tuteeka ya mawulire. Chosen Beki mukwano gwange. Na ate mukyala wa Victor Kamenyo ba XWE yani anamwogerera. Okay, katubireke buli omayi nendowooza. Kankutero ka video kanondowooza olabe kiche tukwogerako. Genda ku mikutu gyo. Jawo biwayogera. Oh, else kote ya bitu jira. Komi okumtumira abantu. Kubana abantu abadde abantu mira nakazibu. Banji nnyo mikwano gi message weziri lwa kubanga we nabagambi sazze mbihako. Bya kulwana, bya kukola drama, eja yo bisiti ngabo mubiita. Ah, nazze kubulira mantu mu mazima. Kati setaga nnyo kutuuzibwa kwa tabamiruka. Yakola ekintu kimu. Ajo obujja kye yayogera buli omu yeeyongereyo n'obulamu bwe. Kuba ne bwe nnagamba nnakazibwe nti essaawa eno kannemereko kkooti ekusingisa omusango era naye nakimugamba ti emmiliyoni ze banaakugamba okunsasula tozirina. Story ya olwaleero tulinawo story ya mwana muwala Farida Nakazibwe. Kati nono naye okay, ye tamanyi nti ndi mukwano gwe naye ndi fani we. Naye yevuddeko emabega waliwo olutalo lw'abasajja nga Farida Nakazibwe avunaana na Mere Mbu yamubbira oba ayagala kumubbira musajja we. Ebintu ebyo webityo mujjukira olutalo olwo. Simanyi waki abakozi b'eni TV buli avuddeyo azze omuliro eno. Kiraga Shumba yakatumaliriza n'etaano. Kane na Mere avuddeyo agamba Nakazibwe aveeyo mu bulambalamba agende ku social media pages ze. Yetonde ajewo bilibyo nabye yali amuwayiriza. Yevuddeko omukyalo ono Nakazibwe yaukana ne bawu. Naye ng'obuzibu bwava nti omusajja ono kigambibwa yali muyaaye eyafera Nakazibwe. Najja mwala watu amutadde mu bintu eby'omukwano omwana musama Nakazibwe naye ngera womanyi nti wokola ku TV oyagala ebintu eby'ebbeeyi. Omusajja affe natwalowooza nti musawo ono oma mbu wa amaanyi avuddeyo Dubai era embaga baagendako ne kwani munu bikiwe byonna. Byonna byonna nga mwabimanya saagala bidda mnyo. Naye na Mere yava ku NTV n'alekawo n'omulimu olw'embeera eyali esusse nga buli omu alowooza na Mere figayo yonene nungi ogikozesa kupasula basajja baabano babi mukazi wattu n'ava ku NTV. Naye omusajja ono teyakomaawo kigambibwa mbu era na Mere we yavaawo. Omusajja ono era n'akola akawunti ez'ebicupuli n'abeeranga ayitamu ng'agamba Flavia tumusiime era n'abaawula n'ani ne Nakazibwe. Nakazibwe ndowooza omukwano yalina mungi nnyo n'azibwa amaaso. Oli n'amugamba naye omukyala ono agenda okukola embaga ye ne Kabura tewawera adde na myezi esatu ayinza ate ate okwagala bbaawo bbaawo kyeki ekyo ye musajja ki. Kumba musajja alabika yali akooye obufumbo buno ng'anoonya engeri Nakazibwe gy'akivaamu naye ng'amuzannyidde ku mutwe. Omanyi ebintu bye bagamba it's not you but it's me. Okitegeera ekyo kye yali ayagala omunyigiriza ku kisenga amutuuseeko era ndowooza yamutuusaako. Wabula ate Nakazibwe w'ategeeredde nti omusajja ono abadde muyaaye ng'ate balinayo omusango mu kkooti ogwa Namere Justin Namere oyo. Nga bintu byawe byaggwera mu kkooti kati Namere avuddeyo n'agamba Nakazibwe aveeyo adde ku social media handles ze yeetonde mu bulambalamba ye tayagala namwirira kuba Nakazibwe mukazi munaku nnyo omanyi oba nga bakuwa emitwalo etaano naawe omanya. Kati byenjogera ge mazima naawe okimanyi tolina gy'ogenda kujja ssente ze zinkiyirira Justin. Sokola ekijja mu myaka gyo
kola amazima ngo omuntu ali mu kisiibo kola amazima ge bayita amazima ke kwati zirina ngejo zigamba nti sasula omuntu obukadde bisatu ogamba nze ebisatu nali mbijewa omwezi nfuna akakadde kamu kadate nsasula ebisatu mberewo emyaka emeka nga nsasula kooti simanyi waki abakooti temwogera sente zitegerekeka mu bantu sente ze mwogera nzibu nnyo eri omuntu yenna bannaye kale wadde kiba kibonerezo naye aa yogera ekibonerezo nti obukadde 12 ebitegerekeka naye ogamba omuntu obukadde bisatu kwonoona linnyo obukadde bisatu obukadde 2 kanamera agambye Farida veyo etonde naye nze ndowooza kintu kyangu nnyo Farida vaayo ngira yowandiika luli nti ono ayagala bbaawo oyogere ogambe nti ensobi teyali iyo wabula omusajja eyakkozesa wekibanga ddala weekyo tewekiri kuba tetunawulira sayidi ya Farida ayinza okuvaayo nga naye ayina sayidi ye kati simanyi luno olutalo gye lunaggwa naye lwali lwawumulamu lumaze kati emyaka 2 emabega kati lukomyewo 2-3 awo ndowooza kati lukomyewo kwetonda. It is the final channel. Zanera ngusak SPV Graphics and of course AFCloud. Api ya feo jengamani. Jiteke ko. Obengo funa updates sezenja ulo kufano kufaino channel. We out for now.